kyempieno olunaku lwa baraza program eyitibwa akafubo webalikubeera nti oteekamu ebiseera n'ebirowoozo okubeera nti obeerako puroguraamu akafubo. Mu puroguraamu eno tutunuulira nsonga ziriwo, ensonga ezikwata ku ggwe alaba TV eno mu kiseera kino. Nze Twaha Mukiibi, era olunaku olwaleero twagala tutunuulire enneeyisa eriwo era n'embeera ya paalamenti waweetuuse. Ensonga y'emmotoka erina weetuuse n'ebizze byogerwa ku paalamenti nebe tugenda kuba nga tubyogerako. Olwaleero ndi ne Honorable Ssebunya Kasule agenda kuba akulamusaako era tulabe gwe tugenda okutunuulira naye paalamenti eno w'eri olunaku olwaleero. Ennaku zino paalamenti agiri bweru naye kiki kyalaba ekisaana? Kaakati amannya Kasule bali Ssebunya nga buli mukimanyi mu kiseera kino badde ndudde okujja busete oba ku TV oba okubeera ku radio. Mirimu gikuzinzeeko? Mirimu naddala kati egyange gimmazeewo lwakuba nti ndi wakati w'okubeera omubaka n'obutabeera mubaka kubanga nga mumanyi nti akalulu kagenda okudda nga walangiridde mulala ate nga omutuufu amulese ebweru so netwerwanako masajja omusango netuguwangula naye munnaffe yakola apiiru. Kakati ensonga gyoyogeddeko nga bujoora bwe njogera nti nannyini kigwa yakikola ki? Yakiweebuula. Sokola muse ku bantu baabakulaba. Naddala abantu ba Kyaddondo North Constituency nga bwe tugimanyi edda naye nga kati yafuuka amannya kuba kati baatufuula ekibuga ebayita Nansana Municipality. Tewali njawulo era amagombolola gakyalyana kati tebayita divisions. Gombe, Busukuma, Nabweru ne Nansana. Yali Town Council wakuba yali etusinzeeko okusuumuka netwala erinnya lyonna nefuuka Nansana Municipality. Kakati tubalamusaako era mwebale okukola emirimu nankubadde kati zibadde gyakyeya. So ataalima kiba kitegeeza nti abayisibwa bubi nnyo. Oli mulimi? Kubanga emmere abadde agulangule. Nze ndi mulimi. Oli mulimi? Ntera okulima amatooke era gange sigagula galima ewaafu awo e Kavule mu division ye Gombe ate nima ne Kasooli. Kati enkuba nga bw'etandika muntu alisimba ki? Bagamba nti awagwa enkuba wagwa Nasooli. Sooka Kasooli. Kasooli yasooka. Kati y'ensibo alongoosa n'olusuku lwo ebijanjaalo bijja mangu nnyo kawajja mangu awo nteekamu n'ekirala kyonna ky'osuubira eky'emmere y'obuwangaazi nga muwogo ne lumonde. Ne muwogo takyavu? Muwogo mmere nkulu nnyo kati mu Kampala era ndowooza muwogo y'omu ku bintu abantu beeyunira ennyo kati okusimba kuba ye yatereera era tadibira ku musiri kubanga n'abamutunda bennyini batunda kikolo tebajja nebasima abagamba nti bw'osime buli kikolo ky'osima 15,000 nekigwerawo. Ekikundeesezza olunaku olwaleero ye paalamenti gyoyinza ogamba nti kati tekyalina kitiibwa kyayo. Paalamenti bw'ogiraba ey'omulundi guno enaabuuse nnyo mu mpisa, mu kuweebwa ekitiibwa n'abantu ekifaananyi kyayo kati balina bwe bagiraba bulala. Abantu batuuse n'okukwata obusolo obubizzi ne babutwala ne babusuula ku paalamenti. Kye njagala ombuulire, lwaki paalamenti eweddemu ensa, eweddemu ekitiibwa kyayo? Okay, paalamenti ekyalina ekitiibwa kyayo. Kikyaliwo. Naye entandikwa ya buli paalamenti ebaddengamu okugulumba n'okwogera ebigambo eitha ba paalamenti bennyini nga boogera ebigambo ebitakwatagana oba baliwa pya ate ekyaleeta omutawaana ku luno nti ababaka katugambe baba 10 abaali mu paalamenti enkadde kwaddako nga 15 abasinga tebadda. So institutional memory majority tebagirina so nga luli nga abasigala be basinga obungi obanga babeera wakati kati nga bana abakadde bababuulira mangu nti kati mulidde obwami omwami yeeyisa bw'ati
zasokanga nga za kweyisa mweyisa mutya ani ayogerera baba twale ntebe nomala wiki namba baba ayira olaba ntine ntebe era kibayogera bikwatagana balingayo nenga balinga bali muliro bugu bugu bonna bogira lumu kiki so tebakwata bulungi kubanga one parliament yenu ejudewa bavuka bangi nnyo abagala okukola ebintu ku speed kati ekibayitadde omutawaana nti mumangu ano nga bakayingira palamenti buli omu naayagala ayogere kubanga buli omu alengerekeke buli omu kaganga balinga bagaba ploti nti sooka omanyikibwe mangu nnyo sooka omanyikibwe mangu nnyo bali mu bugubugu oyo sooka omanyikibwe mangu nnyo so omanyikibwa mangu nnyo kiba kitegeeza nti ne media naye oba ogitutte oba oba ogiwambye nga bavubuka nti kati njiwambye nkutta akati ebyo baba bijjiramu nnyo so kakati mu ntandikwa ne babanga abasinga bapya ekyokubiri abakadde ate tebayambye nnyo bapya kubanga abapya be babasinga obungi kati omukadde babagambako nti bannaye mwefuge balabanga abalemesa okubaako omulimu gwe bakola abakadde be batono abakadde batono tebalina ddoboozi libamala kugumiza paalamenti bulungi kati n'ekyokubiri nti paalamenti eno egenze n'ebeerawo nga tuli mu kyeya abantu tebaliyo okupayidi nnyo n'ebintu ebyabwe byemaka gaabwe biki so ne babanga abantu nabo bali awo bawuliriza ki ekiva mu paalamenti bagoberera nnyo ki ekiri mu paalamenti ate paalamenti ekyokusatu teyina nnyo kyamaanyi kigenda mu maaso lwaki bajeti ebadde efuula paalamenti nga yakafuuka paalamenti egifuula bize ku mulundi guno paalamenti enkadde yakola bajeti ya paalamenti eno y'omwaka guno akati bajeti bulijjo zezifuula paalamenti bize nti balina time table batandika ne bagiteesako luno baminisa bagiteesako luno abaka bagiteekasako bati pulezidenti oba naagisoma ne public neeryoka egiteesako ku luno etteeka lye twakyusa public finance and management act twakyusa etteeka nga paalamenti eteesebwako neeryoka esomebwa pulezidenti akati ekyo nekifuula paalamenti eno nti bagenze okuyingira emirimu mitono kaakati nebalayitingakati instead nebatandika okwalayitinga obuntu obutono obatwalidde ebiseera katugambe ngaokugenda ku yuna nebalabika nga bonna buli omu yeetaaga genda kuba teri kyebafuula bize nebwanasigalatebalikyagenda kukola ebiseera biro byennyini kabineti negenda mu retreat era tebali bize ate wali maaso paalamenti yennyini negenda mu retreat so era tebali nnyo kyamaanyi kyebafuula ki so abamawulire nebatandika kwalayitinga eyo ababaka ebibafudde bize naye ngaate tebikwata nnyo ku bantu ba bulijjo so nekiba nti abantu ba bulijjo batandisa n'abamawulire kubanga bagoberera nnyo ababaka kyebaliko balabanga ababaka abali mu kwejalabya n'ekyokubiri ekyemmotoka buli mubaka okwagala okyogerera tegedde commission mu paalamenti erina boodi ng'ebitongole ebirala byonna gyebayita commission commission yemanyi kyegenda okukolera ababaka era ababaka bandirese commission nebateeseza ki kyegenda okubawa era emalidde ku bukadde 15 kakati nebamanya n'okumanya kyobolabanga revenue authority etwala ebbanga neka nti ababaka tugenda bajjako n'omusolo naye nekyogera publicly otegedde so nga luli byakolebwanga nga byamunda nga buli bitongole nga revenue authority bw'otamanyi byamunda bya revenue authority nga bw'otamanyi byamunda byeri mu NDA National Drug Authority nga bw'otamanyi byamunda biri mu bitongole birala otegedde okujjako nga waliwo ekizibu naye bino ebya bulijjo oluusi bikolebwa mpolampola naye kakati ababaka beefudde nti bo bennyini ate bwe boogerera biki bye bagenda okwagala okufuna so oluusi ekyo kinyiiza pabuliki kati ate newamawulire awo naafuna omulimu naffe katuteekewo kano naffe katuteekewo kali mwava n'enjogera omulundi gwo nenyambadde sibulirangako nti naffe twagala kuba kulya honorable kwebaka honorable kuvuga honorable kati ebigambo ebyo nebijjanga ebyakatemba naye nga ate birina impact nene eri abalonzi so okwogera okutali kwa buvunaanyizibwa eri ababaka kuba bapya bonna abasinga n'obutalinda kubawa guideline kuba guidinga kyogamba nti ababaka bano babulamu nnyo okutendekebwa okw'amaanyi okutuuka ku mutendera gwawookubeera nti bakiise kugamba bajja kusetolinga naye nga bwekugambe nti bali ku bugubugu omuliro gukyali mungi naye bajja tuka ekiseera bakakane
first of all ngabate gedenti sente zebalu zanti nyingi na dalabapia tezili iyo kubanga sebelezo mbaka ava ekalamoja na jamu chibuga ngumundo kusose ayino kufune nyumba wasula ayino kusasula renti ayino kusomesa abana ayino kulabira constituency agino kulabanga byona bimumazeo so nga chayino concentrating ko kulabira constituency ye na kutesa government birese obana ebyalese nicho kubiri ishajja kuno nga parliament itandike kyewunisa ombaka bakwanduza yaba demokade nayagala alete teeka sirangobukabo bugamba nti ekipapira kyekyo ganti okulabwa nayagala alete eteeka erikwata ku constitution nga tamazi kwebuuza tina kutambula ekwatibwako ddi mirundi emekalo tukyusiza constitution era etandikiddwako etya ekyusibwa etya era kyandibadde kibanga bwogamba nti twagala okuteeka chapter empya mu Bayibuli waliwo ebitundu ebitateekebwanga mu Bayibuli naye tebamala gabireeta speed bimala kuyita mbiterera nnyo nga waliwo n'obwetaavu n'okukyusa obukyusa Bayibuli okugikyusa okuyijja munaku mu lulimi luno bagiteeka mu lulimi olulala begendereza nnyo n'okunoonyereza kati constitution eringa ye Bayibuli ya Uganda agamba bakaluisha bagamba sakiririgo kugamba okugikwatako mumala kwekkaanya nnyo naye byoyogeranga tebiriwo Uganda okukyusa constitution ekyusibwemu kulw'abantu ateekawo akakiiko nekagenda mu bantu kugamba abantu babeera bamativu nti kyokutteko kisengejjeddwa kati mugende mukiteeseeko ng'abantu bamaze okijja eno wasinga bakikola ki nga bakizimba akati ye yayagala okuzimba ennyumba ng'atandika na kasolya yagamba nti akasolya kangu nyinza okazimbira ku ttaka so bweyatandise ne honorable nina kyendaba mukyoyogera olinga ndaga nti ettundutundu lya paramenti eddene terimanyi bwe ririna kuvuga nsonga kubanga omwami ono bwe yaleeta sekitoliko bwe yaleeta ekiteeso kino nalaba bangi abaali wagira kati bw'oŋŋamba nti yalireeta mu butamanya onkakasa nti n'ettundutundu lya paramenti eddene gye riri naye obumanyi butono kakati bamanyi naye nga bw'ogambye nti bawulisibwa oli ayinza n'okwemula bantu bangi ne baseka kuba kinyumye kinyuma ate kugamba okwagala okugenda nekiri mu ddiiro oluusi kyababuzaabuza kati ate at the back of their mind bangi nga bagala naye ono yaleese ekiteeso yakirese obaliko mulala akirese waliwo akimusitulidde ngoli agamba ti nyinza okwanika omukono nti toli mutuufu naye ate newabaho mulala kati gwe sirika okitegedde so mu excitement eno soko mbulira okusinziira ku experience gyolina ekiteeso bwe kijjanga ekyo eriyo ababaka abatya okuwa endowooza zaabwe nga batya nti kiyinza okubaako omuntu omulala yes kibaawo ng'oli alabye omuggundu kati ngenda bwe twakava mu byobululu abantu bakyalimu ebbugumu eryo eryobululu n'ababaka bakatuuka mu palamenti bakyalimu ebbugumu eryo eryobululu akati n'ono yaleese ekintu niyinza okusigala emabega nokyo osigala emabega nogandi kakati tukolentya lwaki tugendera wamu bwe tuti nyinza osigala emabega ne bagamba nti gotukoze obubi gotulemeseza gotuliddemu olukwe kati nga tumanya ani azimba ekyo kyebazimba so omugundu bangi baagala okukola ki okugenderako naye ate kyekisaali namunze kutya nali nkimanyi nti bw'oleeta ekiteeso nga private member gavumenti bweerabanga kyoleese kyamaanyi mugugu gw'amaanyi egutikkula nekutwala yo yennyini neformalizinga netandika okuteekawo emitendera emituufu nekiza mu layini entuufu ne paalamenti yennyini bw'oleeta ekintu nerabanga omugugu gwetise munene naye gukutikkula neguwa komiti akati ekyo saayina buzibu naye excitement eyo gye yaleeta ate yaweebuulamu paalamenti otegedde nti abantu
mubiteso byonna byetubawadde mu kalulu wano kino kye kisinza okumuluma nga tateeseza nga palamenti tateeseza gavumenti tateeseza bantu nayeate afunyeayina akabondo akabondo kaba judges n'abalala ne electoral commission yes ono nga ataalugamba yasibye omugugu naye akantu katadde mu mugugu lubanga akasumula gooti olabamu akantu akatulu kiki so ekyo nakyo nekitiisa abantu so tusuubira nti omuliro guno wababaka nankuwadde nayinfuba kuddayo bagukendeeze ebyokwogerera ku bubalaza ku kintu kyonna ky'osanze si bituufu atulaba tuli mu pulogulaamu yaffe akafubo era nina Honorable Robert Ssebunya Kasule nze twamukiibye mu pulogulaamu eno era nga tetunnabagenda mukuwummula ogeze n'oyogera ku mawulire nti amawulire gaatunuulya ekiri mu paalamenti bano babuliddwa kye bakola bali mu kyeya okiyise kyeya amawulire nago gatandika okwogera n'onzijukiza speaker of paalamenti yavaayo gye buvudde kunaga nti bannamawulire omulimu gwe bakola tebagutegeera bawandiika ebitali bituufu era ekinaddirira ng'alaga nti agenda kubalwana amawulire masobya mu kino amawulire mu kutunula okukwo ekiseera kino ky'obadde wabweru ng'otunulira paalamenti gayina ensobi ze gakoze oba paalamenti yeri ku nsobi saagala kunenya sipiika ate saagala kunenya bamawulire naye nga bwe nkugambye ndooza ne sipiika kuno kyamututte kyamututte kubanga bwoba ogenderedde sipiika yamala akabanga nga taliiwo naye ng'agenze mu gandaalo kati baali mugandaalo eyo banga agenze okukiikirira uganda oba gyeyagenda kati waliwo ekyaliwo paalamenti yagenda neggalawo abruptly neggalawo nebagamba nti sipiika taliiwo ekitali kyetegekere ne deputy speaker taliiwo bonna tebaliiwo akati amawulire bwe gakikuba negabateka paalamenti ngaobuli bwagamba nti mu bad light yes kati aba akyaliyo omuliro negwenanga te gweyongera bweyongezi ebifaananyi bivaayo kakati aba akyaliyo kati ate agenda okuddanga ebintu bigenda buli dakiika byononeka akati ate n'atuula n'akomawo immediate n'atuula n'agenda bwayina okukola n'agenda mu plenary kakati omuliro negweyongera bweyongezi naye n'ayongerako buki bwongezi naye n'azijjayo amangu ago n'azitunuza mu mawulire naye ndowooza nti kyandibadde okusooka akakiiko akafuga abamawulire ku paalamenti wekali baba amawulire benyini balina akakiiko ate omuntu abawo olukusa ye komishoni eyo erina bwesobola okuyita abamawulire netuula nabo mu lutuula oba mu lusirika otegedde so ekyo ndowooza kyekyandisoose nebasooka batuula munda nebalaba kiki ekigenda obulungi kyekigenda obubi era nebeewa olubimbi abamawulire bandiga ti no fate tetugaidi nga owe tutyo fe amawulire tulina agenda eyaffe tuwandiika kyetulabye ate tulina agenda bbiri okumanyisa abantu n'okukola ensimbi tebusaa kukyerabira kati nga bano bwetwogera oyinza okundaga naye ngaate naye nina okumekinga sure nti soogera bitakwatagana kuvumaganya TV yamu kubanga tefuna adversity tefuna kiki ne programu eno erina abagisponsoringa so ekyo bamawulire bandikyogere bati naye banditudeko munda nebasooka boogereganya in fact speaker yatambuddeko ebigere nga 34 naganoga nti abamawulire bano baleetebwe mu disciplinary committee ya paalamenti kakati simanyi oba osobola okuleeta atali stakeholder mu paalamenti mwennyini mu kakiiko aka disciplinary committee gyotabatwala so kakati awo ndowooza nti batuule mu kulaba okukwo tooki njagala okube ggwe gy'olaba olabawo ensobi mu bannamawulire ku kyosoma wakati tuli ku kifaananyi kyoggwe omulabye omusomi era agoberera amawulire ensobi y'abannamawulire ogirabawo kati ne bannamawulire
Enjiri ennaku zino amawulire gye gagenda gava namwe mu ngalo. Amawulire gagenda gava mu ngalo. Nti Facebook egatwala. Bagira ki? Social media generally egatwala. Akati nabano abawandiika. Nabana abagakwata ku kamera. Nabo bali mu competition kati yeyo. Andi ekibadde kugamba nti kati ekiri mu mawulire. Yes. Tugobagana ne social media. Aha. Kakati social media egenda ku kasuka ekintu. Bwe byatte naba kukiteeka yo gokoze eki. Gokoze eki. Chova ndi kati ne TV zina ne zi live na rwabiki. Zina live na zo zina social media ezazo. Akati wewe bakira wo sigalira. Namwe mukyali mu ebugumu. Temuna se tulinga mu. Ya katugendo mulemo katono tugenda kukomawo. Detox wa programu mkeze, mwetu soso tolirablichimu, echinyovu, atenga chikuzimba. Ngatukutuwala mbitu mwevye njaulo, okulaba aniakende, na songa chiruacha akela. Chibachi sufunyo, okumanya chonaria, necholide, mungaso chigwe chiteka mmobiliko. Ngatukule itirendi ayo, tetuko moku, olone tukugono mulako vyoga detomani. Oingire chibuga, ngevisi ngobi tegete. Ahono, ngatukue vifurumi demo mpapla za maulire. Fefe njini, fetu kuzamu suobi, nga tukule tero muntu avude wala, okutuka wali. Elane tukakasa, ntina uosobola, tubani nsonga sema songa, nga tukule tera abakugu, abasobolo kujivu unula. Nawe noji nyonyoka mwunye nyofu, obwe chitalo, ngira butu kusuobiza. Okumanya ebifa mugwanga lio, olwo, tukule tere ebifa mugwanga. Aono wetu serengeta, netukutusako, dawa special. Naba sona sabe nja ulo. Ewe programu mkeze. Okuva kusawa kuminabili kusawa kumacha. Okutuka kusawa satu. Tusani dejisua. Salam TV. Atraba kulika yu mkumu na mtu chagina maso ni programu ya fe akafubo. Nzei tuwa hamchibi. Nina Honorable Robert Sebunya Kasule. Ilangu tutunulia na ye mbeira edi mparlament. Wetu ugende de mkumu na mbade onyonyola eneisa ya banda mori. Oganti na fetulimo omulilo. Ina mchalimu ebugumu. Ebugumu. Wanga. Mwana mwina, you must reorient yourself. Kwa gama ino kuchusamu, kumashinga ni singa wetambula. Parliament ya Uganda po ujitunulida yo, tebade, ibade tanyigiriza rubida lwa maulide. Kakati, ekizibu parliament chelina, nti parliament kwa function kwa gama mwini mwumkuru ogwayo, kola mateka. Kakati ina enforcement indala yonna. Akati yobu liwela banga ine ngeri itatunuri wa mbulunji. Ngate ino mtu kwa yagala kukula kukula. Chifananchayo chivayo bula. Hei. Kati yagala kukula mateka. Mwetekende. Ye yagala. Teka weteka. Ha. Gwe mungo kwayo. Guka gwerina. Teina enforcement. Teina tuweja kuweko msolo amangu enyo. Kupate government yeteo kulete msolo. Kakata te. Chola banti. So kati. Chovula bange yangu ilibwa ogamanti abama ulire ngeri jemwe isabwe muti kati abaludewo mutambule abaludewo mutambule chaka mutandise ebyabi byakola mateka okutuma nyire nyu oba muludewo nyu kanzo kuandika mutategeragana kati mwinza no kujja mu conflict bolwao kati neka chivuge na abamuko kwabamuko ba member parliament bamaze one miaka isukabi. Yes. Nika tatiba geno kula banga nao watu wa maulidi nao nyanga ya kutuwa lichifo chawe. Kati ya kati kwevao. Hei, wala kuwolo deo. Choku bili, nti wewa andika, pala mejobi roza nti wewa andi wandise. Katugena mu komiti, mwena mu reportsi, wina report nataji wandika, nataji faku. Nafa kwebi, bitono tunebiba demu komiti, ninga bikola maulidi. Nabe angabia highlightinze. Nwa roza nti wewa, uwo kusoma kuno kubatawanya tukole teka nti abasomye ka katono tebajenga wano so olaba nti bo omugugwa abo bakwesa mateka
Nenga toluzi. Kati yawe bandi kole deteka. Nenga nti yobo kutesa kwa abamu kulimu obu nafunafu. Kati ataina diguli to jampara. Jampara ni. Kati ata unawo. Kwa kati botunuri ya side yemu na obatoli mwenye kanisi. Yes. Kati ata unawo ya mwabalisho obuzivu. Nti namu mwagamba minimum qualification. Muli basini ya six. Six. Kati echo simanya nyachi ina honyo uinza. Na ye parliament. Mbata kwa zeteka kuchusa. Baba ntipama nyindi. Parliament ye setting ili ya six level. Akati echo nacho, bonyigirizo wa maulili, na maulili ngana yaje hivi kuna yada, nawe chila mika, nawe tulimu mnyungu fuguluji. So kati watana, wasana engagement, wasana nga naba na parliament, naba maulili, baining integra ganyo bajiwa na kutegera ganamu. Kwa umu nda, kwa kisize, wabana ye, nga bagara okulachi, okulabi kuhulunji ya maulili. Naka semba yu, nti parliament ina plan. Okola radio yayo okola wa maulida agayo net tv bane social media gundi yayo yes kuba kati technology jalaga kitongole chigamba niye okubanga nafe preparing agenda yafe nafe nga fetu dictating agenda ujja kwekanga parliament ko zero radio ko zero tv mokola ko kwawo tewaliwo bunafu na kutitirira kubanga ebintu byonna parliament byekola leero state house yandibadde bikola okugeza state house yandibadde ekera ku machane ganti omuntu bwati tajja mu state house okavering a president na ye state house tekikola state house yandibadde gamba nti bannamawulire abawandisa obwi ku president temukirizibwa wachulia kakati state house ne president amauli gamuwandi sekira gawandi silega koze buli kimu kigagala freely parliament lwachi yoteta amauli ne gabira anti munna mauli bwayingia mu parliament akole omulimu gwe nga bwayinokola kakati byandi kole bwa state house walwe mumbe tukola katinga parliament nga of course ebimu ebirabye mu nsendala ne gama ndi waliwo parliamentary correspondent state house correspondent bitongo lebimu bigama nti correspondent ali mu government alaba ministry zitambula ziti so ebimu parliament ebikopa mu sendalanga buzigenze zikula echo choye echo kati wano democracy nga bwacha akula nga buli omwacha anonya space amasigana asatu enako zimuga itana ngana ili ya media na lori ya ita siga kati, na lori siga, mumodani waludi, na lori siga, na lori ni cheno unya, na lori government na ye cheno unya, kwa kati yu government ya ganti hafa tuwina media center, hivi nituwe video feature tuwi isi za wano, utege ndi, uja kwa kanga na ya, ni sige damuzi na lori gama, na feka tuwina, kubana hapa na mzi, ni chitongulisho na chukubidua nyo, chukubidua all angles, kana uja kula baki sera chitu use, na wakanti na feka tuwina press conferences, na fetu tuulenga tuogereli polesi kupatu lisiga. So, evyo vila wikabijia kujia. So, buli omache inoonya. Na tanga mkisela chino kwa kukamenti. Tell your political agenda a driving media kati. Terrorism nse gende mulwanyisa. Agenda hafa maulili. Ukwe wagula, wakonyi, wa ADF, government bagenda wa kakanya. Kati tell your chamanyi driving economy. Kadata abantu abantu bagenda bakati obwavu ensi yonna kati erimu downtown kugamba nti ensi bizibuze globally ensi buli ensi erimu kunoonya sente ki is developing ensi yayo kati sente zisinga zigenda mu infrastructure kati abantu sente bazifuna mu nsawo zaabwe mu nsi yonna ne Uganda mwe kijitwalide aso abantu nga bayine bashayine nakwe eyo nga ne mirimu gyennyini technology agiride kati studios ezedda kati wanu senga waliwa bantu musanvu bantu musanvu ebuma binene ebuma bino bibuguma babi ujja niba rogena ko kanga waliwa machine yemu waliwa ndumwe agenda mu UBC yes radio radio yes nengo msajja alinga avuga nyonyi yes aina mapesa ya mapesa za yuna alinga avuga nyonyi kati ebe na technology ebimize so tukozesa small machines atenga zukasuka amalobozi nebintu byonna nokusuka ebyuma ebinene ebyakolanga soka kati ngenze ekyenunya
munsene elimu unemployment ngana abantu benunya chichi che tukola mu kiseera kino kati olina asoma naka nti chichi dala kyogena kukola ugena kukanga ngenyonyi bazikolera munsemu computer bazikolera kati almost munsemu ngabaina capacity kola computer ezijuze nsene yonna nazine emeza zino nga waliwo factory a million tables so even na technology genze iliawe emirimu akati wanonga fwe natu chenonya ekidako kakati awo wagena kubera obugulumbo bwa manyi nechinyi kusembya ayi nti ekisanje kino government ebintu ebisinga ebikuteko so excitement eyo kola tukole engudo abantu engudo bazirabye tukola amazzi gemidumu towns zisinga na dalamu ibuga awali abantu abaine dobozi waliwo kumazzi bagafunye security tuzimba malwali amalwali lukati abantu bagambi ii kawempa ine dwaliro chirudwa ine dwaliro very soon mulago ajja kuba bamaze omuzi so amalwali so ebintu ebivinga government and excitement eri government bigenze bikolebwa hali abantu baguzi ii kakati aha ibi biwedde kali mutulabe mucheki gena maso cheki liwo kana te government egende kola eyongera ne evudde kati mukole bitono egende kola te binene dala katugambe damu ya karuma elimu 1 billion dollars akati betu watu gende kosa sente nyingi bwezi tu chochegeza anti government jakwetaka omusoro gwa mai esasule banja lile dene likola chi elibanja tuzimba izimba nayo damu nene tujakwetaka sente nyingi kubanga tusasula amabanja ago so isanja kino nze in short nchiita ekyo kusimba ensigo ategere kutambuza emyaka nga 10 maso itambuza Uganda naye kati fi tulinganga sacrificial twewaddeyo isera kino tubonebonenga tusigamu ebi ebinene ebinayambe gwanga maso mu maso so mukunyigirizibwa okwo nane sente tezirabika abantu bagenze nyumu scrutiny kugamba okunonyereza dala chichi che tuinzo kwata kone ngalo za okwekenenya so abamulire bali mu lweseyo banonyo okwekenenya public eri mu lweseyo banonyo okwekenenya so parliament ino kwefuga ne manti abantu nga bali inquisitive nga balina amaaso social media batusako kati nzine bunya bugina mbyalo edda bwetwagenda nga kebwero ngola abantu ku train bali bwebati nogamba abantu basoma chi ku masimu kati chikute wano mu Uganda chikute ni mu byalo amawulire bagasomera ku Facebook bagasomera ku social media akantu kamuge nokula akakabonye gwanga akali Kenya ngakabonye wano so tuino kwegendereze nyo engeri yetu eisa ngereza fe government ababaka ne nabajulisha a program aitibwa Akafubo era na Honorable Robert Sebunya Kasule nze twa hamchibi ogenze noyogera ku kweno nyano kola kutya njagadde nkubuze ku neisa eyaba bakolwa lero ekintu kyesirabangako njavudeko emabegaawo ala nti omubaka wa parliament bamuwadde akasawo ka sukaali okumugulirira era omubaka yaleeta ekintu ekyo yakiremerako naga banne batuwadde obusawo bwa sukaali wano ku NBS wali tugezaako okunoonya okubuuza abamayuge sugar nabo tebakyegaana nti baagabira ababaka sukaali wabula lwa nsonga ki gye bataatuwa omubaka wa paalamenti olwaliro okumulabanga asobola okukyusa endowooza ye olwa kiro ya sukaali gwolaba tulagawo kati ngaera bwekugambye nti ababaka bennyini bapya nga balimu excitement oyinza okgenda mukolero kubanga likola sukaali kati nga mayuge company is a new company ate si major player mu sugar industry kati omuntu tu showcase oba abantu bakiramanakirige tu showcase okulabwawo tu showcase nti bana ebintu bitukola naffe tukola marketing product yawe tibuje mumanyika kira mumanyi lugazi naye naffe wetuli naffe tukola jetuli so ni organizing a trip mujimu tulabe wa committee ya deciding etya so ekyo kyabwe kyamunda era okukiteeka konti baba gulire batuseteeka
nineriyaremu ndabanga kuba eritekaze obali bali drafting ramu 7th parliament amo 8th parliament so yaje netuka na ku floor ya parliament katubyenti lijja niji nyala is not the major player ilo mtu anzo kugaba ngati he can influence the law beba major players nicho kubiri abaka katugaye mugenze 15 ugenda mu factory nyabwayo akasoka sukari fetwa chalako Tanzania bomaro bajira Kagera something sugar factory nabo ni watu mwe bagamba na Uganda mwe bali kufuja tulabako try to lambula East Africa region nabo ni watu wayo ni bakati mugende kone ku paketi wa sukari showcase kilo buli omatu aliko kama so tuina influence mu Tanzania yeah tuwe to rap nitwe to rap ni Twitter Morogoro yuyu nda Kisumu yuna ninga tuwe to rap to Lake Victoria okulaba na bichi amakolira agali okumpya onere ku Victoria obaga gaina obalabe gwalita ku oba affluent kuna bintu byafulumia byono na obutonde nebilala so kati echo tekirina nnyo makuru ha ili abaluzi okujjako ensonga je bakitaddeko nti wayi wanyana kwa eteka era nzo kwa baba guliride so kujya sukari e kwa sukari so kirabika bubinyo erando za parliament yandi baduba ikolenga ngabwe kugamita mauli kali gaduka ku speed ya chikata zizungirizi nyo era chivulanga ni chinyara tiga na kati ah wakabadi wano as a gesture ngo mugenyi mayuge ndi nitubayo akalabo kuba akasoka kwa sukari kye kintu obaka kali mu sentemeka kabira makasente katono nyo kabira makasente katono nyo 15 so kabira makasente katono nyo teka tukasa situla mubaka meme ndi kokochosa kwache chemba dentu no tusa teka it influence teka kwa flow bajibaita plenary bobole se teka nayo wenyine alilese nze funye mukisa ndesa mateka agasuka kumpya 30 kufura parliament nga cause ndi chairman wa committee naye nayo wenyine alilese ne wankuba deni bobokoze report toyina influence at all kubanga abangi che batesa che bagala mutekeri che chiitawo ne bobwa mukugu bangi bagandi mukugu bwo nefe abarunzi bafe bandi agadde kino so twali nyo influence jibanza kola ona hebo sebu nya chichi cho subira mu parliament yeno emyaka 5 gino ngetambudde bweti jetandikidde tulabye yo gine emyezi giringena niyi ngeri mu speed yeyo chichi cho subira kakati parliament jakola na dala 1 ngaba kugamindi parliament ino muri munene nyu weko na dalanga budget zisomebwa kubanga obafuna chance okola ebintu ebiri mu sectors ezikwata ku bantu baabwe ere bajabite esako parliament ngabe wagambi kati batuchimanyi tejja kubayo ne kiseera obera constitutional review commission ate senga city government yanjirese mangu kula olubimbi ntandiki wako mangu so abantu baba engaged ku bintu ebibakwata ko uchi bagala mu constitution so ogumuli muna ogujja kubaawo nekyo kubiri nti balina bobe nyini okwe okudde mabega ne bakola ki bademo batende ka abantu bano tunule mu bobe nyini tubaze ku retreat in fact kisana speaker okufuna ngayo mansire oba intulaza bisasa mwezi a new retreat omuntu nyarubogera mu gundi yemu mutula lumu ne batula mu conference gundi za conference hall zawe ne bogera away from the media nabana abakulu abaluddemu ne batandika nabokola mulimu gwabwe ogubasubirwa mu kati kuba they must guide parliament bo benyina ne kugama no kali nzinga wena genda mu parliament chantu alira ebangu kogera nulusi mbanga njogera kogera speaker yenyini nga soka na komako era we mfuruma pala minaga ndi soko lindeko maloku kuyiga soko lindeko maloku kuyiga wa wustukira oye speaker a guiding a guiding yeah
soko ulindeko umaloku higa angaba nilwe batesa uwa ingiri demu wa unarabi inga tuwe na chamanchi ugena kuhungira ko kwa doja kuhungira angaba hundi kwa agambi soko ulindeko katatina hii abaya gara alabi inga umanya yogede nomu la yongede ko akonkuludinge chuchive mudiru wetegede so parliament umulimu kwa yu uwenga wangu ila speaker ati wangu ila nababaka ngabo gede kwa parliament naichi nitu chekola ndi recording nga buli kyoyogera nikigenda ku Hansard akati nawe wenyini bw'osoma ku Hansard nola bange ebintu bye watesa temuli umwezi ogwo bapulumya Hansard nokati ina hidda da bichi bino bitwogera ne parliament yenyini commission etuna mwaka gore ebintu bitwesa sibi tebizimba gwanga abantu kwa ina public je mwino kusavinga nino kulana ekifananyi kirungi so bayino kwetunula mu bwe nyini ne beno yane bamanya ndi bino ebikusasa maza nokola amanya binzo obutatugasa muntandi kwa wano kugere ko ebintu tuleteka nteseko bati wali kya kugera ko niwe tubireka niwe tubireka yes. Honorable Robert Sebunya gwendi naye nze twa mchibi program ekibwa akafubo honorable ngati maliriza yes, bo wali mu parliament uli ogaye waleta amateeka agasukke 10 enaku zino waliwo etteeka erigambibwa okuleetebwa eryabatamiivu eryaki bikibiki gwe bw'otunulamu olowooza mu kiseera kino singa obadde mu paalamenti teeka kiri owulira nga lyo likusonsomolo nange ekintu kino nandikireetedde bannayuganda ne bafunamu waliwo amateeka naddala etteeka erikwata ku medical insurance lino kutesebwako medical insurance abantu kyava bakaba mu Uganda teriyo gwanga diwa bantu medical package nga egwanga liriteeka mu lyokka government yesasula omuntu okujanjabibwa nzindoza Uganda is unique ye kyakikola yokka kati abantu balina kufuna contributory yeko gamanga nawo uteekamu ne government neteekamu nga buli muntu amanyi ne sente ze zaayinayo ku akawunti ezimujjanjaba senga ntwala kino emyaka gyemazengaandikirako kati nga nkola mwana mweni BS nsavingayo obusente obunkola ki obunzijanjaba nti wano nga nkyali mulamu nsavinga obusente obukola ki obunzijanjaba ero teeka kulu nnyo abaka balina oditeesa era balina odisaba minisitule ya health erireete abantu bajja kulaba omugaso gwa paalamenti eriyokubiri eteeka erikwata ku pension funds buli muntu yandi savinze sente ezirimubeezaawo mu bukadde eteeka eryokkulu nnyo mu nsi zonna eritambuza ne campaigns za presidents okuyinga okufuuka president neri lya medical okulabirirwa mu byobulamu aga amateeka gafuga ensi mu bantu ba bulijjo ndi oba tuteeseteese bya bulamu nga bantu kwetegekera mu bukadde n'okwetegekera ng'olwadde ebyo bintu bifuga nnyo gavumenti so nsuubira nti gavumenti beba erina okuleeta galeete oba bakaba bayinza okwekolamu omulimu gavumenti beba eruddewo ne balitandikiriza gavumenti nerikwatira wakati otegedde so ebyo beba naaba batandise n'ebyo nsuubira nti paalamenti abantu bajja kulaba omugaso gwayo ate era n'okugoberera ebintu gavumenti betaddemu ensimbi kubanga abamuwulire media muripootinga ebintu bingi sente bwe zizibidwa sente zabe zizibidwa ababaka bagende banoonyereze era bongere ensonga eyo okugamba balabenga waliwo gwebakwataku oba gwebaluma abye ensimbi za Uganda tanzania sibula bannange mulundi okundaba kasobola batisebunya omubaka akyalinze okudda mu Nansana municipality mutusabire nga ffe batubasabire mukama abatukuuma atulaba programu eyitibwa kafubo nze twa mchibi Honorable Robert Sebunya Kasule tubadde naye programu eno ejja kuddibwamu olunaku olw'enkya essaawa 9 ez'olweggulo n'olwekyo mubeere bulungi kati abatukuuma.